Birthday girl. Birthday girl. Naye mpewo. Oh my God. But anyway, I'll survive. I will survive. Birthday girl munanga ate Shiba Kalungi yeyongedde okwekola ebintu jjukira nti no gabadde mazaalibwa ge munanga ate gye buvuddeko omuyimbi Shiba Kalungi naye nga yeekola bite munanga ate wali e Canada ebintu era nga bwolabaawo so nga ate n'omuyimbi ate Spice Diana naye yeyongedde okwekola ebintu munanga ate wali mu Boston mu United States wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tugi ngenda atandika n'akatambi ka Shiba Kalungi. Birthday girl. Birthday girl. She is still getting sexy outfits. Are you sure? I no longer need sex outfits. It's not my business. Look at me. Look at me now. Look at me now. Birthday girl and the matron and the matron. Oh, our little man. So nga ate nga nkuzizza jjukira nti nkugambye nina akatambi ka Spice Diana wali nga wali mu Boston munnange wali mu United States wali wonna nga naye abyekola bitya atugambye n'atugamba nti no empewo munnange ebadde nnyingi nnyo wali wonna muganda wange gwe alaba Jamina Tugi jjukira nti mwana mwala ono era munnange nga akyali eno munnange ate mu United States nga alinayo show ate zaali mu kulaninka wali wonna ngenda kubeera nga nkulekerako katambi kana ka Spice Diana olabe engeri gy'abadde yeekolamu naye ebintu wali wonna making sure nti no osubscribinga bw'obeera nga tonnaba. Boston! We are here. We are here. Naye mpewo. Oh my God. But anyway, I'll survive. I will survive.